Nkweyanziza nnyo kubanga ne jibuli kati okyali mugoberezi mulungi wa Lutimbe mukwano gwange olwa Kals TV kadde kakyali kawakanno bwe tutyo nga twolekedde ate okwekenneenya ensonga ssemasonga okuvaako waliri munda mu ggwanga erya Lebanon gye twagadde okubanga tutunuulira abasajja bakulu aba Hizbullah engeri gye balumbiddwamu. Kitegedde bulungi Hizbullah erumbiddwa era ne basobola abasajja ba Isirayiri okubanga battirayo abamu ku bammembazi ba Hamas. Tugambye bwe tuti tobisobya, Isirayiri erumbye amaserengeti aga Lebanon ewali amatwale ga Hizbullah naye ate Esse babadde bammembazi ba Hamas. Okitegedde Isirayiri kulumba Lebanon gyettidde ate aba Hamas nti aba Hamas b'osuubira okubeggaza ate yabatidde maserengeti aga Lebanon ewali abasajja ba Hizbullah. Kale katutambule awo wennyini tugezeeko okubanga lwakiri twekenneenya n'okutunuulira ddala ensonga ssemasonga nga bweyitambudde olunaku olwaleero, abasajja bakulu nga batanudde okubanga balumba na mutima abasajja betoogerako. Njagala nkutegeeze be bamanyiddwa nga ab'eggwanga erya Isirayiri abasazeewo ne bagamba tebagenda kukkiriza kubanga batya ebiduduma byonna, aleka bakikole mu ngeri obaoliawo ey'okulaga kye bayita omutima ogw'amaanyi ddala. Ne bagamba nti katulumbe abasajja bakulu bano bajja kubanga batutegeera akatufaamu. Kale nno gye twolekeddeeyo kwongera okubanga twekenneenya ensonga nga bweyetambudde olunaku olwaleero. Omulimu guno jjukira gukolebwa abasajja bano nga buli omu agezaako okubanga yeesasuliza ku munne, buli omu agezaako okubanga bw'ati akikola okulaga munne nti munnange nange nnina obusobozi okubanga nkukuba entiisa n'ensobola okubanga bwe ntyo ansobolera ddala okubanga nkugyawo. Oluvannyuma lw'okwerumba okumala akabanga wakati w'abasajja aba Hizbullah ssaako n'eggwanga lya Isirayiri, munnange kyaddaaki omusajja Omuyudaaya agambye alinawo abadde alengedde ensolo z'abasajja bano aba Hamas. Ensolo nno njogera ku balwanyi bennyini namige nti alengedde bamuntu nsolo baba Hamas, n'agamba omukisa guno alina okugukozesa atuuke okubanga bw'ati abalumbirayo asobole okubanga bw'ati omukwano gwange abalyawo ova. Era ekyo njagala nkutegeeze nti omusajja asobodde okubanga funa n'alyoka akozesa drooni. Zino drooni bwe zirumbye maserengeti agensi ya Lebanon ze zituuse okubanga ziggunda mukwano gwange ababedde babadde babiri ab'ekibinja ekyaba Hamas mu maserengeti ag'eggwanga lya Lebanon. Amawulire galaga mukwano gwange gwe atugoberera abakungu bano babadde mu mmotoka bwe batyo mu maserengeti aga Lebanon batambula balina gye balaga, kyonna kye babadde bagoba mungu yasinga okumanya wakati mu kubanga batambula balina gye boolekedde. Awo omulimu ne bwegulyoka ogenda mu maaso n'okuba nti gukolebwa omusajja Omuyisirayiri n'abakuba bonna ne bafa. Amawulire galaga nti obulumbaganyi buno bukoleddwa mukwano gwange as the vehicle was traveling along a road linking the Bazuria area to Burujil Shemar region in the southern district of Tyre. Tyre y'emu ku disitulikiti eziri mu maserengeti ag'eggwanga lya Lebanon. Kaakati mu kitundu ekyo tulaba enguudo ezikujja mu kitundu kye bayita ekimazuuriya oyolekedde Burujil Shemar. Kati oluguudo olwo kitegeerekese nti lukozesebwa nnyo abamu ku bakungu ba Hizbullah kati ne bana ba Hamas nga bakyaddeyo gye basinga ssebo okubanga beegiriisizza. Ono Omuyudaaya ajjukira wakati mugenda mu maaso n'okubanga abaliimisa bw'ati akola enteekateeka nnamutayika ezimaliriza nga basajja bakulu bano zibajjeewo. Kaakati nno kyekyo mukwano gwange ekikoleddwa n'olunaku olwaleero n'asobola okubanga musajja mukulu akoze operation ekula amalungi bw'etyo emaliriza nga abasajja bakulu bano munnange tebalese kyekimu. Okusira ku mawulire ge tufuna njagala nkutegeeza eri gwe wenna mukwano gwange akyatugoberedde nti bino bibo bigoberedde ng'abasajja abamanyiddwa nga aba Hizbullah babadde baakamala okubanga nabo ssebo bakutte emizinga ne balyoka bajinyugunya ku military positions ez'eggwanga lya Isirayiri in response to the ongoing Israeli genocide campaign in the Gaza Strip. Nti omusajja Omuyisirayiri tumulabye y'okutuuka okubanga bw'atyo anyugunya nkugambye emizinga gino okusindika drone aba Hizbullah be basoose okubanga nabo bakwegamba bamwesasulizaako. Omuhizbullah agamba nti gwe kuba Hamas ife nga tukuba buli okuba Hamas nga naffe tukuba buli lw'okisukuma eggaza nga naffe tukuba. Kaakati wakati mu eyo embeera Omuyisirayiri agenze okulaba nga nedda abasajja bano batujooze nnyo, abasajja bano bazalayo nnyo ranka, n'olwekyo naffe tuteekeddwa okugezaako okuba
atutekeddwa okubanga tubalaga kibayito omuliro, tutekeddwa okubanga tubalaga omutima, and indeed omutima guno gumaze okubanga gulagiddwa. Kati oluvannyuma lw'eyo embeera ng'emaze okubeerawo, abasajja mu nsi ya Lebanon ne batuusa okuvayo ne beesansabaga aziyuzo, ne batuuka n'okugattako okubanga bakangaza, bagambye nti kino musajja ow'eggwanga erya Isirayiri ayongedde okubanga aluggulira ku pati emputu eyo emulimu, agenda tuuka okubanga bw'atyo agisasulira omuwendo ogujja okuba nti munene nnyo nnyo nnyini ddala. Tetugenda kumukkiriza kubanga bwe tutyo tulaba mulabe kufujjo lyatukolako alowooze nti bijja kubanga biggwa bwe bityo. Awo nno kyatambulidde mukwano gwange olunaku olwaleero. Jala nkutegeeze ng'ennaku z'omwezi 2 January era bw'atyo Omuyisirayiri bwe yasitula drone ze n'azitwala Sebuumu bwengula bw'ekibuga Beirut ekikulu eky'eggwanga lya Lebanon, gye yattira omukungu Saleh Al Aruri owaba Hamas gwe battira mu kibuga ekyo. Era nga kino bannaffe ab'eggwanga lya Lebanon baagamba bwali butujju bwennyini obwakolebwa Isirayiri bwe yalumba ekitundu ky'eddaahiya ekyo. Nno mukwano gwange ekyojja okusanga ekiri ku nkengeze z'ekibuga Beirut ekikulu eky'eggwanga erya Lebanon. Era okuva ku olwo paka gye butuusa olunaku lwaleero, abasajja bano Abaisirayiri bategeerekese babadde bakola nnyo naddala kaweefube ow'okulaba nga batta abasajja bonna nkugambye ab'ekibinja ekyaba Hamas n'ekiruubirirwa eky'okwagala okubanga ye batyo. Nno mukwano gwange babamalirawo ddala. Omusajja ono amanyiddwa nga Aruri, njagala nkutegeeze nti okumutta amawulire gaalaga nti bano ab'eggwanga erya Isirayiri baali bamuluubiridde okumala ebbanga kubanga baali bakitegedde. Y'omu ku abo bakafulumu kuteekateeka oba okukoordinatinga operations ezikolebwa abasajja ba Hamas. Asinzira Beirut mu ggwanga lya Lebanon n'awa directives ku kiki ekirina okubanga kikolebwa e Gaza era nga bwe bazikolerako ebintu bibadde bitambula kinnawadda. Kakati tulaba abasajja b'eggwanga lya Isirayiri era tebaakomye ku ekyo. Bwe batyo nno baasobodde okutajetinga ennyumba mu kitundu kye bayita Marwahine. Ekyo nno ojja kisanga mu matwale agalinaanye Isirayiri. Era batugamba nti mu kutajetinga ennyumba eno baagikubye ne bakisebbula yonna ng'ekimu ku biraga bayinza okuba nga badde balina essuubi ddene nnyo nti wandibeerawo abalwanyi b'abasajja ba Hezbollah oba abasajja ba Hamas abayinza okuba nga badde bakuŋŋaanidde kaawo. Endege z'omusajja ow'eggwanga mukwano gwange erya Isirayiri ne zikola n'obulumbaganyi obulala ku kyalo kye bayita Odaisa. Odaisa kiri mu maserengeta ag'eggwanga erya Lebanon. Era nga mu statement abasajja bakulu bagamba eno basobodde okuba observation post ne bakuba e rocket launch position n'ebifo ebirala eby'omusajja amanyiddwa nga Omuhizbullah. Abasajja tebakumi ku ekyo Abaisirayiri abatajetinze ebitundu gamba nga Almalishabe ekitundu ky'eddaira ekyo nno kyalo wamu n'ekitundu ekye Marjayuni. Eno yonna nga bagamba nti mu nsozi eze Marjayuni yonna abasajja bana aba Hezbollah babadde bakozesezaayo okubanga basinzireyo okubanga bakola ennomba ku musajja Omuyudaaya. Abasajja ba Hezbollah nabo oluvannyuma ne balyoka balangirira nga bwe basobodde okubanga bakuba ejje ery'omusajja Omuyudaaya eribadde ku nkambi outpost mu kitundu ekimu kye bayita ekizariti. Zariti okisanga mu Isirayiri naye siwala ne boda n'eggwanga erya Lebanon gye batuuse okubanga mukwano gwange bakolera obulumbaganyi obututta abasajja bakulu. Embeera bwetyo bwekyafaanana mu dduniya yonna birungi si birungi. Nkweyanza nnyo olw'okutambula n'olutimbe olwa Kals TV.